Tuli ku kizinge n'ekizinga kiyitibwa Bunjakko. Tugezaako okukibalaga. Kyekyo ekizinga Bunjakko ng'emukiraba. Lyeryo ekkubo kati ate mu kaseera kano tubeera twolekera ku mwalo gwe bayita Ssenyonjo. Kino nno kizinga ky'Abankima nga bwe bategeezezza. Nzayogera bino nze kanoonya Mulangira Weebukerekera gezaako okulambuza ebintu ebitali bimu. Kino kizinga ky'Abankima. Naddala abo abava mu ssiga. Essiga eryo limanyiddwa nga essiga lya Jjumba e Bunjakko. Era be batuuma n'erinnya Ssekkanjakko. N'olw'ensonga eyo olaba olugendo lwaffe tuli mu kulutambula. Olwotwolekera omwalo oguyitibwa omwalo gwe twolekera baguyita Ssenyonjo. Batugambye nti nno guli eno omwalo ogwo. Tuli mu kutolontoka nno tudduka ng'era bw'otulaba. Eno nno ye Buganda n'amasannyalaze gaago balina. Amasannyalaze balina. Bagamba okutambula kulaba okudda kunyumya tukyatindikira ddala. Amasomero gaago osobola okugalaba. Olugendo nno luwanvu. Kyetuliko kyekyatuleesezza. Dereva wange baako bakakogamba abantu. Kyetuliko kyekyatuleese. Kyetuliko kyekyatuleesezza eno. Nnyanja yiiri. Nange driver. Nawe ogiri mu bitambo. Nange ndi mu bitambo byennyini. Ndi wano ne mukama wange. Tugenda balaga ekyatuleesezza eno. Bwe kiri. Naye ssebe wantu waliwo akatalamutalamu. Kowe kali. Luno luguudo kali. Naye temutya tunaatera okutuuka. Tufuulizza we tuli. Tunaatera okutuuka. Kyo bwe kiri. Kubanga njagadde okubalaga olugendo luno. Kino ekizinga mu byafaayo mbadde sinnakinoonyerezaako naye ŋŋambye nti olwaleero katugende abantu bategeere ekizinga kino nno kinene ddala. Bakiyita Bunjakko. Bakiyita Bunjakko. Kizinga kiri mu Mawokota naye ate go nga go muluka. Go nga go muluka. Tugende ndowooza tulene ku kyennyanja. Bwe kiri. Ate oyinza okugira buguli n'otolya kyannyanja. Oba olina okirya. Oba okirya. Bwe kiri. Toyinza kuva ku nnyanja. Bwe kiri. Wadde bagamba nti okulira n'ennyanja si kuliira. Bwe kiri. Naye omuntu oyinza otya ekyamazima ddala okubeera nti nno ovudde ku nnyanja n'otalya ku kyennyanja. N'otolya ku kyannyanja obeera ogenda kunyumya ki? Wabula. Naye ssebo kinene. Okitambula n'owulira nga okitambudde. Kituufu.